tebaliko n'omukazi ow'ebiseera bw'omwasobolese bugagga baliko oligino naye abakazi abasima embirawo n'embira ezisibwamu ez'emikolo omukazi omulabira otya nti oyo omukazi aliko oligino tebakuma ku mubiri abakazi abamu bafuse bayaaye osobodde osanga omukazi nga byalina oligino ku mubiri gwe mitono bitya omusanga walirako omukazi alina ekiwalaata taliyo nga mukazi alina ekiwalaata kyebalina ekibataasa zino enviri z'abazungu ze batunda bino birimu bye bambala agulawo kunagiteeka kunonanyirira takomaawo n'agula enjala ziriko supagulu ebyo bibiri takomaawo n'agula enyashi bagula obubina naye nga tomanyi akuyita katambula tamanya akasane kusasa waliwo nekyeweerabidde bagula obukowekoowe n'abeera ng'akanyonyi kati abakazi omwenda wano mugula akatebe tomanyi kebbina lalina solinyo lipikemu mukkalu gwe tomanyi lindako kati balipikamu batumuka balipikamu olimanyi eyo mu maaso nti owedde olina feeke kajegera oludde mu bakazi mmenya bakutikitoko kati omukazi atula akatebe wano kalyokomeze ku nyaasi wodde olaba nnene omanyi wotekanairewo olese kutabani oyagala okwata olabe woteeka sente yo okiraga omwewetakinamunabatusengerainambebirambetereka kumaneyekoza bwati akatebe kaliko omusumaali gufumita ebbina omuka gugwamu saidi emu okumujja omugenda agendako emotoka etomedde saidi emu nene mutono gwaweddemu omugamba akabina kawaki mujja wangemotoka yakoze metebaza abakyala bana batuzaala abakazi mukola byamaanyi abakyala abakazi mwekabangi tetubafukamirira byammwe abakazi mwebale kuzaala mwebale kutuzaala nemuzaala asajja alina omulama natalina mulamwa kajegere nayitiddeko emulago bannanga abakazi bali ku mulumu atali akazadde abakazi okuzaala kufa beera abekitiibwa kyabwe kyanjawulo ye shiba okkaabanga azaala shiba olali mama Mariya yakaabanga asindika Yesu lindako ova ku byamama Mariya shiba ono omuyimbi yakaabanga azaala omwana oyo omwana alikaniani akirani shiba ono abeera ku sebineegira kabe furufira akaabanga asindika omwana twabakyala betaaga nnyo okutendereza ate shiba yalama n'abala shiba teyazalidde bweru yagenda bweru abazaala bano byalibadde birala eriwanako eyanjawulo mu bazungu era yabala nnyo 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 naye wano mu Uganda tulinako eyanungi ngaki babimanyi kakitwale kayalo shiba yazalidde mu bazungu olabako eyadde mu bazungu shiba asindika akaana bwogenda ozaala nedda seewo shiba yawadde musaizi yagejjamu kaawa afunye olubuto yamenya jamuswali tuli bazungu juya abazungu buli kimu kisangayo ebyokukozesa beera mu malwaliro gojjala lubuto lwo atajjukira era ne mu bazungu shiba yayogera Luganda kuba abasawo bamukolako baali bamanyi ki shiba eri luzungu yogera oluzungu shiba sagala olage sikubiiza olwazirya shiba lyangolula olukuluma tuli mu bazungu okukaaba era tekutuuka mu luzungu sirayo mu Luganda Oh, shit! Oh my God! Shiba ovuma. Chichi. What might you sigara mu Luganda? Ale sipatala bwatyo. Ayo isajani no sindika bikulo olubuto. Ajegerekana. Olula sipalwa bweru. Bikulo olubuto jangu yawa mdwali. Olubuto lubikule. No joko twali jese. Kusoma kwaka na kola kugana bino biwafu. Loni, bulijoni na kuliri bulinga kakomo nga simanyi. Musajja omukulu. Musawo! Nyabo! Nkola kwana! Musawo! Bananga kino sikirabanga. Kakano kandi mugere. Kaninye mutwe. Nyabo! Musawo! Of your life. Okay, now we're going to give birth tonight. Okay, come here. I will take care of your bed, okay? Shiba! Shiba! You're going to give birth tonight, okay? Yes! Okay, even the first of the baby, so when they have started waiting for the bed. Yes, so when they're about to cover the baby in the house for the bed, okay? Yes! Okay, just breathe out. Breathe out. Breathe in. Breathe out. Expand the right. Agabachi! Kaziyama
Wangulu. Sheba. Oh my God. Oh. Sheba. Push the babe. Start pushing the babe. Push. Push the babe, Sheba. Push the babe. Sheba. Yes. You know that you are gonna sing a sing? You are gonna sing. Musawo nyamba. Instead of pushing a baby, you are gonna sing. Agabachi. If you sing the command, Shimenye. Teyakoba. Awazu. Akarakuwa Nigeria. Jangu. Ne Nigeria zalia. Baza alisanayo. Ate wana kaya kwa yandala. Jangu Shiba yangu kaba yangu. Kira yangu wa. We Musawo. Kandi bulala. Kakano. Bana anaenda kujijalia. Usigazane sendo ndizo kunimba nezo nazo zini. Kakati omuntu atayina. Katonda yakola omuntu atayina. Yasimba okuba omugezi atya kwata n'essimu. Omuntu atayina abatayina muwadde ekikumi talina ssimu naye yasinga okwekengera aba atambula. Omuntu atayina aba mu kkubo era ava eno ali kutambula. Mukama enviiri zinvudde ku mutwe n'atambula. Talina amuwadde ekikumi naye yasinga okwekengera. Wano bannamba oliwo ababbi naye kasambuuka akafene kano bamba oli wano mukulu njagala kupama kale jjukira omwavu mugezi nayiyawo akakodyo n'afa. Kiyireko naawe. Kati munnamugamba naye nawe omutuze nnyo. Gubanira yena mugamba museeko sente omuzimu gujja luluma. Namusaako sente gwe baze okubba. Omuzimu guyinza oluluma museeko sente. Omwavu abamugezi n'assuka mbuuze bansobola. Nze mutabani wa Kibalama Malegabbibwa ku kyalo ekyaffe kuno kwenkulidde ngutandikuuje ne sente zaabwe zitutizita. Ziri mu ngatto. Ziri mu ngatto. Dr. Baba. Thank you so much. Empoga negoba ababbi. Naku nkulu abantu bali mukweyagala tugenda mu Krismasi naye nina ekizibu kye nasanze. Omanyi nagenze wa nazaala wange omuntu nabadde mutwalira bintu bya nnaku nkulu ne bannange natidde. Amazima ga Katonda abanyankole bazaala abaana abalungi naye abanyankole tebalina nsonyi nabuko. Mama agendera mu firiji n'aleeta amazzi. It's okay, take some water. As it